وعلى ربنا توكلنا kati ebyo ebigambo byosoma ng'oyingira ewakaawo ng'okomyewo tukitegedde bulungi. Nabagambye nabbi yatulagira okubika ku byombo, ku masowaani, ebikopo n'ebisigadde, naye sababulidde ensonga ey'okubiri enkulu lwaki tuteekeddwa okubeera nga tubikka ku byombo ebyo. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagitutegeeza lwaki tuteekeddwa okubeera nga tubibikkako, era hadithi aginyumya ew'ekitiibwa Jabir ibn Abdillahi radiyallahu anhu agamba nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ghattu al-inaa, yagamba atya ghattu al-inaa wa awku as-siqaa. Nabi Muhammad yagamba nti ghattu al-inaa, mubikke ku byombo, wa awku as-siqaa, n'ebinywerwamu. Nagamba nti fa inna fi sanati laylatan yanzilu fiha wabaun, kubanga buli mwaka mubaamu ekiro, yanzilu fiha wabaun, ekiro ekyo Allah kissizaamu ebizibu. Wabaun kitegeeza, kisobola okutegeeza endwadde, kisobola okutegeeza ebizibu byonna ebyenjawulo, kijja nga kitegeeza amakulu ag'enjawulo. Kati nga woolaba we twalina wano ekizibu kyetwayitanga wabaa korona. Wabaa kyekintu ekiguddewo nga kizibu nga si kya bulijjo. Kati ekyo buli mwaka Allah subhanahu wa ta'ala mulimu ekiro mu mwaka ng'ekiro ekyo mukkiramu wabaa, mukkiramu ebizibu ebifaanaganaku bwe bityo. Naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba la yamurru bi ina'in laysa alayhi ghita'un, naye wabaa eyo Allah gy'abasiza mu kiro ekyo oba ebizibu ebijjira mu kiro ekyo tebiyita ku kyombo kyonna nga tekiriiko kibikkako. Aw siqa'in laysa alayhi wika'un, oba ekinywerwamu nga tekyabikkiddwako. Ekigambo wika'un kitegeeza kiva mu kigambo al-ika, kiva mu kigambo al-ika. Al-ika wa huwa ashaddu warrabtu, kitegeeza ekintu ekikozesebwa mu kunyweza, era tekiyita ku kinywerwamu kyonna nga tekyanywezeddwa. Kitegeeza okuba nga wabisse ku kinywerwamu naye nga tewakinywezezza. Gamba ng'ekidomola nga wakitaddeko akasaanikira naye nga tewakoze eki, tewakinywezezza. Kati Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti kubanga eyo waba Allah subhanahu wa ta'ala gy'abasizza teyita ku kyombo nga tekibikkiddwako, wadde ekinywerwamu nga tekyanywezeddwa, illa nazala fihi min alwaba, okujjako ng'ebizibu ebyo biyingirako mu byombo ebyo oba mu ebyo ebikola ki, ebinywerwamu. Ne kibeera nga kitegeeza nti kya buvunaanyizibwa nnyo eri buli musiraamu yenna, sina musiraamu yekka, wabula eri buli muntu yenna, okubeera ku bwerinde akakase nti ebintu ebyakozesa ewaka abibikkako nga tannakola ki, nga tanneebaka. Ebyo omuntu ateekeddwa okubeera nga abikola okwewala ebizibu ebiyinza okubeera nga bivaamu. Era ekyo kyekyokubiri omuntu byateekeddwa okubeera nga akola mu byembagambyeko. taghtiyatul aniya kyasoose kyabadde ki, okuggalawo ennyumba. Ekyokubiri taghtiyatu al aniya, okubikka ku byombo n'ebikopo, kujjako amata nakyo twakikoonyeeko. Kati istihbabu lwudu qabla an-nawm, ensonga endala kiri sunna omuntu okufuna wuzu nga tannaba kukola ki, nga tannaba kwebaka. Kyajja mu hadithi era eri mu sahihain. Hadithi nno zino zonna zinabakabasomera, zonna ziva mu bitabo bibiri ebya hadithi ebisinga okubeera nga biki, bituufu. Oli ya hadithi ne bagamba nti fi sahihain, babategeeza nti eri mu bitabo bya hadithi ebibiri ebisinga okubeera nti bikola ki, bituufu. Ati eno hadithi aginyumya ye Bara ibn Azib, sahaba wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nga bamuzaalira Madiina. Omusajja ono anyumya hadithi eno agamba nti anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qaal, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba idha ataita mafja'aka, bw'oba ogenza okwebaka
fatawadda wudu'aka lis-salah funa wuzuyo nga bw'ofuna wuzu ng'ogenda okusaala. Namugamba thumma ttaji ala shiqqika al-ayman oluvannyuma weebake nga weebakira ku ludda lwo olwa ddyo. Waqul bwe weebakira ku ludda lwo olwa ddyo yogera ebigambo bino: Allahumma aslamtu nafsi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyyika alladhi arsalta. Eyo yeddwa y'okwebaka tugiwulidde bulungi. Eyo dduwa y'okwebaka tugambye nti hadithi eri mu bitabo bya hadithi ebiri ebisinga obuki. Wali wasoma endala etali eyo? Edduwa y'okwebaka mugiwulidde bulungi? Wali wasoma eyawukanako ku eyo? Ng'oggyeko chairman, waliwo asoma edduwa endala eyawukanako ku eyo? Wafenna tusome eyo. Edduwa eyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam agigamba Bara ibn Azib, sahaba w'ekitiibwa, enzalwa y'e Madina. Yagamba nti kanjiddemu kati ne hadithi eno nti idha ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah, bw'oba ogenda okwebaka funa wuzuyo nga gy'ofuna ng'ogenda okukola ki? Kusaala. Kitegeeza ki? Longoosa wuzuyo ng'ogifuna, kyekitegeeza ekyo. Thumma ttaji ala shiqqika al-ayman, oluvannyuma weebakire ku ludda lwo olwa ddyo. Lwaki Nabbi atulagira okwebakira ku ludda olwa ddyo? Abamanyi b'Obusiraamu bakyogerako nga bagamba ate nga si nga tuvuddeko ku sayidi yaffe ey'ebigambo bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abasawo bennyini bakyogera nti omuntu we yeebakira ku ludda olwa kkono kirina engeri kimukosa mubiri gwe, naturally kimukosa mubiri gwe. Ne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yamuwa obubaka nga tewali kyayogera, nga Allah we yagamba nti wama yantiqu anil hawa, yali tayogera biva kwagala kwe, in huwa illa wahyu yuha, bwali bubaka okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Kati Allah yamumanyisa yanaabeera nga atulagira ekisinga okubeera nga kirungi. Era kyajja mu hadithi emu n'agamba nti innaha daj'atu ahli nnar, okwebakira ku ludda olutali lwa ddyo eyo neebaka y'abantu bamuliro. Kati Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugaana okwebaka nga kitwebakidde ku ludda olwa ddyo. Era kyajja mu hadithi endala nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti innaha daj'atun yubghiduha Allah, eyo neebaka nga teweebakidde ku ludda lwa ddyo Allah subhanahu wa ta'ala aginyiigira. Tukitegedde bulungi. Era kyajja mu hadithi endala nga n'omuntu okwebaka nga yeebakidde ku lubuto lwe, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti innaha daj'atun yubghiduha Allah, okwebaka nga weebakidde ku lubuto lwo eyo neebaka nayo Allah subhanahu wa ta'ala akola ki? Aginyiigira. Kati Nabbi yagambye nti wattaji ala shiqqika al-ayman, weebake nga weebakidde ku ludda lwo olwa ddyo. Waqul, bw'omala okwebakira ku ludda olwa ddyo ogambe nti Allahumma aslamtu nafsi ilayk. Tuddemu ffenna, Allahumma aslamtu nafsi, tugimanyi bulungi ffenna. Allahumma aslamtu nafsi ilayk, Allahumma aslamtu nafsi ilayk, Allahumma aslamtu, Allahumma aslamtu, Allahumma aslamtu nafsi ilayk, Allahumma aslamtu nafsi ilayk, wa fawwadtu amri ilayk, wa fawwadtu amri ilayk, wa fawwadtu amri ilayka, wa fawwadtu dad tusembereko abali mu kwejjukanya biidhnillah, tusembereko wa fawwadtu amri ilayk,
وفوضت أمري إليك أمري إليك وفوضت أمري إليك اللهم اللهم أسلمت نفسي إليك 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 وفوضت أمري إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك تدمت اللهم أسلمت نفسي إليك اللهم أسلمت نفسي اللهم أسلمت نفسي إليك اللهم أسلمت نفسي إليك kakati hadithi eyo yajjirako mu riwaya endala nga mbagambye nti ebitabo bibiri ekya Bukhari ne Muslim waliwo eyajjanga egamba nti Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa fawwadtu amri ilaik waliwo neyajjanga egamba nti Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik. Tukitegedde bulungi kati zonna zonna gy'okutteko ekwanguyidde netekomaawo katugimaleyo. Allahumma aslamtu nafsi ilaik Allahumma aslamtu nafsi ilaik Allahumma aslamtu nafsi ilaik اللهم أسلمت نفسي إليك وفوضت أمري إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك وألجأت الخير إليك ظهري إليك وألجأت ظهري إليك ظهري إليك رغبة ورهبة إليك رغبة مولي نزيبو نيو nzibu nnyo oba muwulira nnyangu nga tugenda kundana raghbatan wa rahbatan ekisooka kiri raghbatan ekyokubiri rahbatan ekyo raghbatan raghbatan kiva mu kigambo arraghba okwagala raghbatan wa rahbatan ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk لا ملجأ لا ملجأ لا ملجأ لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت وبنبيك الذي أرسلت وبنبيك تتوقع وبنبيك شيمانيك وبنبيك وبنبيك توقع وبنا تقومز النون وبنبيك أها فنا وبنبيك الذي أرسلت
tukitegedde bulungi kakati edduwa eyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yajongerako ekigambo ekigamba mu hadithi eyo yennyini fa in mitta ala alfitra bw'oba ofiiridde mu mbeera eyo n'ofa mu kiro ekyo nga kyekigambo ky'osembezaayo okusoma obeera ofiiridde ku bubumbwa kyali ategeeza nti oba ofiiridde ku busiraamu ddala ng'ebyo bye bigambo by'osembyeyo okusoma katumale okwazina tugenda kubinnyonnyolamuko Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ashhadu an la ilaha illallah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله خير tubadde ku hadithi yatunyumiza owekitiibwa Baraa bun Azib radiyallahu anhu wa ardah Allah asime ku ye ebigambo bino nabbi sallallahu alaihi wasallam yamugamba ayogere nga yeebase ku ludda lwe olwa ddyo wabula byetuteekeddwa okumanya ng'oneebaka ku ludda olwa ddyo webaka bwebase ku ludda lwa ddyo oba oteekeddwa okubaako nebyokola ebirala nga toneebaka ku ludda lwa ddyo naye tugenda kubyogera ku katono maaso awo okunnyonnyola dhikiri eno bedduwa eno nabbi sallallahu alaihi wasallam gye yasomanga ng'agenda kwebaka egamba nti allahumma aslamtu nafsi ilaik etegeeza nti ayi allah mpaddeyo omwoyo gwange gy'oli aslamtu kiva mu kigambo al islam kiva mu kigambo okwewaayo obusiraamu kitegeeza kwewaayo al islam kitegeeza al istislaamu lillah kwewaayo eri allah bitawhid mu kumwawula kati wano ogamba nti allahumma aslamtu nafsi ilaik ayi allah mpaddeyo omwoyo gwange gy'oli
tukitegedde bulungi oba togamba nti ayi Allah nsiramuse gy'oli kitegeeza mu makulu kwewaayo eri Allah waddeyo omwoyo gwe eri Allah n'ogamba nti wafawwadtu amri ilaik n'ensonga zange zonna nzitadde gy'oli ng'otegeeza eri Allah subhanahu wa ta'ala n'ogamba nti wa alja'tu dhahiri ilaik nenneesigamya omugongo gwange gy'oli eno edduwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagisomanga nga yeebaka ng'agenda kwebaka n'agamba nti raghbatan wa rahbatan ilaik n'okwagala n'okutya byonna mbitadde gy'oli n'agamba nti la malja'a tewaliwo buddiro la malja'a wala manja minka illa ilaik tewaliwo buddiro wadde obuwonero bwonna si bubonero obuwonero tutegedde bulungi omuntu wayinza okuwonera minka omuntu alinayo buddiro wadde obuwonero wayinza okuwonera okujjako nga zzeera gy'oli ekigambo ekyo tutegedde bulungi kitegeeza nti mu buli nsonga yonna omuntu kabeere nga akoze edhambi n'ayonoona ku nsi eno ateekeddwa okukimanya talinayo gy'ayinza kuddukira ng'ayonoonye okujjako ate okuddukira ewa Allah olaba olwali omuntu wazza omusango ku nsi bozza omusango ono okimanya nti poliisi ekunoonya aye tosobola kudduka nga ogenda ku poliisi bw'owulira nga basajja bagamba nti atulabidde ku Yasiini amuleete tugenda kujjako Yasiini ensingo ye Yasiini naye n'akiwulirako nti bagamba nti alabe ku nsingo ya Yasiini n'agitwalayo wali bagenda kumuwa bukadde bwa ssente Yasiini ye kenyini n'atwalayo ensingo ye kibeera kyewuunyisa kati ate Allah subhanahu wa ta'ala kino ekigambo ekiri mu dduwa eno nti la malja'a tewaliwo buddiro wala manja minka illa ilaik wadde obuwonero omuntu wayinza okuwonera wonna ng'awona gwe Allah okujjako ng'era zzewuwo ekyo kitegeeza nti omuntu waafuna ekizibu kyonna kabeere ng'akoze amadhambi agenkanawa omuntu wayitiriza okwonona ku nsi eno alina kwetondera ffe era alina kwenenyeza Allah subhanahu waba wakuwona kitegeeza nti eri Allah nga bwe yagamba mu suratu shura ala ila Allahi tasiru al-umur ensonga zonna zidde eri Allah enkomekerero yazo zidde eri ani eri Allah subhanahu wa ta'ala omuntu ayitiriza okwonoona ffe ku nsi twetamwa mangu ntugamba nti oyo tebasobola kumusonyiwa ebyonoono byakoze oyo ayinza okuyingira ejjana oyo tasobola twetamwa mangu naye Allah subhanahu wa ta'ala ye okusaasira kwe kugazi kitegeeza oyo yenna ayagala okuwona alina kudda eri ani Allah subhanahu wa ta'ala kati ekigambo kye kitegeeza nti la malja'a wala manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalta Allah nzikirizza ekitabo kyekyo kye wassa wa binabiyika alladhi arsalta nenzikiriza n'ennabbi wo oyo gwe watuma ebigambo ebyo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu yenna abisoma n'abyogera naga fa in mitta singofa mitta ala alfitra oba ofiiridde ku bubumbwa oba ofiiridde ku busiraamu bwennyini oba namaddala era nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti faj'alhunna akhira ma taqulu ebigambo ebyo bifuule nga bye bigambo byogenda okusembyayo mu bulamu bwo obw'ensi manyi kitegeeza ekyo omuntu weyeebaka kumpi aba afudde badde tukimanyi ekyo nga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba nti annawm hadithi egamba eti annawm akhul maut okwebaka muganda wa kufa kitegeeza omuntu asobola olungi nnyo ogenda mu buliri bwe nga mulamu nnyo abantu bagamba nti yafudde atya yabaddewo nga mulamu twabadde naye wali kuyisha naye nga yabadde agenzeeko mu kwebaka okwebaka muganda waki muganda wa kufa era Allah subhanahu wa ta'ala agamba suratu Zumar
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله يقام أنت الله يتوفى الأنفس يويو الله أتم يويو حين موتها مكسيرا واقلتي wasalawo kubeera nti agijjawo wallati lam tamut fi manamiha neje giba gisigaddewo n'agikomyawo nga gibadde gyebase n'agiyita Allah. Ffenna we tubeera twebase emyoyo gyaffe Allah agitwala naye Allah egimu n'agikomyawo. Tuwulya bulungi omuntu nga yeebase kisobokera ddala bulungi nnyo Allah obutazza mwoyo gwo n'otadda, naye Allah subhanahu wa ta'ala agikomyawo n'agamba nti fayumsiku allati qada alaiha almaut, emyoyo nga ajali yagyo etuuse Allah agikwatirayo tegidda. fayumsiku allati qada alaiha almaut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, egisigadde nga gikyalinayo akaseera Allah agikomyawo n'agirekawo kaakaseera akagere. Allah yagamba nti inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, mulimu obubonero eri abantu abafumiitiriza. Kakitegeeza ensonga y'okwebaka gitwale nti nkulu. Bw'oba ogenda kwebaka kakasa nti oyogera ebigambo bino ebikulu nga tonnaba kwebaka, oyinza obutazuukuka. Okumanya eno dduwa nkulu nnyo omuntu okugisoma. Nabbi agambye nti ababyogedde abeera afiiridde ku bubumbwa, ku busiraamu bwennyini. Ffenna kye tusinga okuwankira buli muntu kufa nga musiraamu, si bwe kiri? Kuba omuntu waafa nga si musiraamu, Allah agamba nti innahu man yati rabbahu mujrima fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wala yahya. Agenda kubeera mu jahannam, la yamutu fiha, tagenda kufiirayo, wala yahya, tagenda kubeera mulamu. Ekira kyenjagala okubeera nga mbajjukiza, nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam, yayogera ku kaseera ka akhiru zaman, mu biseera ebisembayo, n'agamba nti yusbihu arrajulu mu'mina wa yumsi kafira, omuddu abukeesa enkya nga mukkiriza n'abuwungeeza nga yakaafuwadde dde obusiraamu yabuvuddemu dda. Olwaleero kigambo bugambo oba bukolwa kisobola okuleetera omuntu okuva mu busiraamu nga tamanyi. Naye laba omusajja wawungezeza nga yavudde dda mu busiraamu n'atuuka okwebaka n'agamba nti Allahumma aslamtu nafsi ilaik, ay Allah mpaddeyo omwoyo gwange gy'oli, nsiraamu sekululwo. Wafawwadtu amri ilaik, ensonga zange zonna Allah nzikwasizza. Wa alja'tu dhahiri ilaik, omugongo gwange gwesigamizza gy'oli. Raghbatan wa rahbatan ilaik, olw'okwagala n'okutya byonna mbitadde gy'oli Allah. Raghbatan wa rahbatan ilaik, la malja'a wala manja minka illa ilaik, tewaliwo buddiro wadde obuwonero bwonna okujjako nga buli gy'oli Allah. Amantu bikitabika alladhi anzalta, nzikiriza ekitabo kyekyo kye wassa, wa binabiyika alladhi arsalta. Omuntu oyo aba afudde musiraamu ne bw'oba tozuukuse batoze engulu. Kati edduwa nkulu nnyo, waliwo n'endala gye tusoma naye tujja gyogerako mu maaso awo, obudde naawe butuweddeko. Tusaye saa mmeka ssebo? Ekigambo ekirala ng'ogenda kwebaka by'oteekeddwa okubeera ng'omanya nafdhu alfirash qabla aliztijaa alayhi wa tasmiya. Kakasa nti bw'ogenda okwebaka okebera obuliri. Ekyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakisomesa. Bw'oba ogenda kwebaka kakasa nti obuliri bw'okola ki? Obukebera nga tonnaba kuwebakamu. Era hadithi eri mu bitabo bya hadithi ebibiri ebisinga okubeera nga biki? Nga bituufu. Eyogera ku nsonga eyo Abi Hurayra radiyallahu anhu ng'amannya g'amatuufu bamuyita Abdurrahman bin Sakhri ad-Dawsi, yafimiza ebigambo bino agamba omubaka Muhammad anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qaala idha awa ahadukum ila firashihi falyanfudh firashahu bidakhilati izarihi. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba nti omukumu waba agenda okwebaka abeerenga falyanfudh firashahu bidakhilati izarihi, amakulu abeerenga akebera
obuliri bwe n'essuuka yeekoze eki izaaru kitegeeza kisobola okutegeeza egganduula kati olwaliro gyoyinza okuyita essuuka kebeera wansi w'essuuka yeeyo nga tonnabakola ki tonnabakwebaka kobeere nga waleese oyaza obuliri tukitegeera bulungi ekigambo kino kobeere nga waleese okoze eki oyaza obuliri nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam anagamba nti fa innahu la yadri ma khalfahu alayhi kubanga omuntu ono tamanyi kiki ekyagenze mu maaso wataabadde era tamanyi ma khalfahu alayhi kiki ekiyinza okubeerawo mu maaso awo nga yeebase nga takebedde buliri obwo wa fi riwayati li muslim walyusammi llaha fa innahu la ya'lamu ma khalfahu ba'dahu ala firashihi n'agamba nti asome erinnya lya allah ng'agenda okwebaka ku buliri obwo ng'ogenda kulinnya ku buliri ogamba otya ng'ogenda kulinnya ku buliri ogamba otya oba tetukyekakasa bulungi ng'ogenda kulinnya ku buliri ogamba otya sigamba nga weebaka ngamba ng'olinnya ku buliri ogamba otya nabbi atugambye nti tugambe nti walyusammillah gamba nti bisimillah tukitegedde bulungi ekigambo ekyo kati nabbi sallallahu sallama atulagidde okubeera nga tukebera amasuuka abamu mu mayumba gye tusula waliwo abantu nga basanga n'emisota mu buliri natukayo nga omusota gwayingidde ne guyingira obuliri waliwo abatayala buliri teyabwaze atuukayo akooye olwokuba muwuulu agwa bugwi ng'agwa mu buliri nga mulimu n'omusota olugira allahu akbar kyabuvunanyizibwa nnyo okwekwata ku sunna za nabbi okuzeekwatako kuwona okuzeekwatako kukola ki okwekwata ku sunna za nabbi kuwona ate okuzaawukanako mitawaana bino byonna nabbi abitugamba kebera engatto giteesa omwezi mulamba ogijjayo oteekamu buteesi kigere lwaki tosooka gikebera oba itosiibyeewo ewaka obeerayo wekka waleese tobwaze ate otuuseewo ogudde bugulu nayambalako lumu engatto ngerimu ekkovu nali simanyi kirimu mpulira ekintu kintambula mu kigere nengira bwenti sunna za nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tuzitwale nga nsonga nkulu kubanga okuzeekwatako ewali okuwona wokka nabbi atugambye nti walyusammi llaha fa innahu la ya'lam ma khalfahu ba'dahu ala firashihi omuntu tamanyi kiyinza kubeerawo mu maaso nga amaze okwebaka ku buliri obwo amakulu asome bisimillah nga alinnya ku buliri yeebake kubanga osoma basimala obeera mu bukumi bwani bwa allah subhanahu wa ta'ala kansembyeyo kino obudde bugenze bwekiri qira'atu ba'd as-suwar wal adhkar qabla an-nawm buli muntu akakase nti abaako ne adhkari zasoma ne sura ezimu nga tanakola ki nga tanneebaka owekitiibwa imaamu al-bukhari yaleeta hadithi ya aisha radiyallahu ta'ala anha allah musiime mukyala wa nabbi owekitiibwa agamba nti anna nabiya sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashihi kulla laylatin jama'a kaffayhi thumma nafatha fihima owekitiibwa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yabanga agenda kwebaka jama'a kaffayhi yakuŋŋaanyanga ebibatu bye amakulu yagattanga ebibatu bye wanafatha fihima n'afuuwa mu byo n'akola atya wanafatha fihima wanafatha n'afujja okufuuwa kyalibadde wanafakha fihima bw'afujjamu otulusu omubaka sallallahu alaihi wasallam faqara'a fihima n'asomeramu bino wammanga qul huwa allahu ahad wa qul a'udhu birabbi alfalaq wa qul a'udhu birabbi nnas thumma yamsahu bihima ma istata'a min jasadihi
oluvannyuma yeesiimuulanga bwe yabanga asobodde ku mubiri gwe ng'amaze okusoma ebintu ebyo. Hadithi eno tetulazeemu yabisoma emirundi emeka, katusooke twetegereze oba gye ggwera etulaga. Yabda bihima ala ra'sihi, yatandikiranga ku mutwe gwe, wa wajhihi, nazza paka mu kyenyi kye mu feesi ye, wama aqbala min jasadihi, nazzaako ebitundu ebisigadde eby'omubiri. Yaf'al dhalika 3 marratin, ekyo yakikolanga emirundi emeka? Yakikolanga emirundi 3. Okuyisa mu bufunze kamba somero hadithi ene esembayo. Omuntu nga tanneebaka kikulu nnyo asome aya zino. Simanyi oba tuzimanyi bulungi, tugenda zisomera wamu oba tuzimanyi. Hadithi ya Imam Muslim ne Bukhari eri mu bitabo bya hadithi ebyesinga obutuufu. Abdullah ibn Mas'ud, Abi Mas'ud yajinyumya agamba nti ajja ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi agamba nti man qara'a bil ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafatahu. Man qara'a ayatayn, omuntu singa asoma aya 2. Man qara'a ayatayn, singa omuntu asoma aya 2 min akhir surati al-Baqara, mu aya zisembayo mu suratu al-Baqara, nasomayo aya 2 ezisembayo ku suratu al-Baqara, fi laylatin, ngazisomye mu kiro kye, kafatahu, aya ezo zimumalira. Olaba ebyo byonna bye tubadde tumenya. Omuntu nasoma aya ezo 2, aya kinaki ziriwo ezisembayo zitandika zitya? Tubisome tusaale, tubisomere wamu tusaale. Bismillah, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lillahi badde mbasaba tusome aya ezo. Lillahi ma fi samawati badde mbasagala kuba lisomesa omu ku omu, naye tuzisomere wamu tusaale insha Allah. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha' wallahu ala kulli shay'in qadir. Ani atazimanyi? Nsaba Allah atusaase twongeremu amaanyi mu kusoma eddiini. Bino bye bisookerwako, kuba kati zino dduwa za kwebaka. Wano omuntu ateebaka bulijjo, engeri gy'otamanyi aya zino teweebakangako, na dduwa zino teweebakangako. Simanyi nawe beebaka. Bw'oba weebaka kakasa nti enkya nga tomanyi dduwa zino, onoonya yirimu eno okakase nti okola ki? Ogifuna, omanye by'oteekeddwa okusoma nga weebaka. Wabula edduwa eno gye tusoma nayo gye tumanye ya bulijjo, bismika Allahumma amutu wa ahya, nayo ebaddewo wano lwakuba mbadde mpisa mu bufunzi, tubadde tetunnagituukako, tubadde tetunnabakola ki? Kugituukako. Naye insha Allah olulala Allah walibakkiriza tujja kwongera okunnyonnyola ku nsonga ezo. Naye edduwa atagimanyi, bona nsanga mu biseera byange eby'eddembe ojja gisasulira ssente insha Allahu ta'ala.